Akabenje kano kaguddewo nga bukya makona ge kadduga lempogwe okumpi n'ekibuga Masaka basi namba UAP 046H eya kampuni ya Swift Safaris bweremeredde omugoba wayo negwo mu luwonko. Nga waliwo fuso ya matoke kula ki wafusa alajanyi na kube ngombe ya wajuhoni wafuchulida ilo wafuso na azikira na paki nga waliye bali ina abanga base wede waka yumba kona nga chizibu okulowooza nti waliwo basimattuse yomuddwa lile kure Masaka. Abasawo basingani doba kolo kutasa obulamu bw'abalumizi dua ababadde bazira n'olw'obulumi bwe babaddemu nga abamu bamenyesa amagulu n'emikono. Jangu waliwo n'abantu abategedde akabenje kano abanguye okutuuka mu ddwaliro okunoonya abaabwe. Omulambuzi Bbaasi za Swift Mustafa Ranga aze mu ddwaliro okumanya embeera ategeeza nti kampuni yaabwe yakutwala obuvunaanyizibwa bw'okujjanjabisa abalumiziddwa. Tunyewamu n'abo abafunye obuzibu ate nga tukasa tujja kukola naffe kyetusobola okulaba nti tubayambako mu buzibu obubaddewo. Akulira poliisi y'ebidduka mu bukiikaddyo bw'eggwanga IP Kasulo Gwal ategeeza nti akabenje kano kandibanga kavudde ku kuvuga ndiima olwo omugoba waayo n'alemwa okuweta ekkoona. Afando Gwal ategeeza nti bategeezezza nannyini kampuni eno babaleetere ddereeva waabwe Muhammad Kalyango abannyonnyola ebisingawo kabenje kano. Abajasi ba UPDF abalumiziddwa kuliko Ivan Muheleza akolera mu nkambi eggulu n'abadde bava e Somalia kuliko CPL Sala Namala, Johnson Aino Mugisha, Vincent Bakwemye, Johnson Tusasiri ne Jonathan Tukilikile. Yo tractor y'ebikajjo erinnya omwana w'emyaka 2 n'emupeta ento omutwe nnyina naye muli nnyina emumenya kyokka nga yeggiddwawo n'atwalibwa mu ddwaliro e Kawolo gy'apookyeza n'ebisago. N'enwana weguno omukono nsika y'omwana wange fena tubeera tafadhali wakati waki wa tractor nze kyekimponyeza katigenza kulaba nga nemereddwa. Akabenje kano kagudde geregere mbikajjo bya meta ku luguudo oluva mu kibuga Lugazi okugenda ewaswa. Kigambibwa nti akabenje kano kavudde ku waboda boda abadde awesa abantu basatu okubadde n'omwana bw'ayagadde okuyisa trakita ebadde yeetisa ebikajjo n'alemererwa n'agigwamu. Kati pikipiki olutagadde mu katonda neagira kyomwana omukazi n'ava ku piki n'agwa n'omwana. Ye Baddamba Livingstone owe Namusa mu ggombola ye Najjembe agambye nti mukyala w'abadde akedde kutwala ssente za kibiina. Omulambo poliisi eguggyewo n'abooluganda ne balonda ebitundu by'omubiri ne bitwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro e Kawolo nga poliisi etegeeza nti tractor ekoze akabenje kano yaakukwatibwa. Sennabuli abaagala ayina ne Mukasa Kivumbi be bakusakidde eggulire lino. Kulabukedde TV.